Enteekateeka ya gavumenti nga bayambibwako bbanka y'ensi yonna ey'okuzimba obutale obuli ku mulembe ebujuuko mu ggombolola y'e Muduuma ne Nakirebe mu ggombolola y'e Kiringente wansi w'enteekateeka eya Greater Kampala Metropolitan Area. Mu kiseera kino kikyalemye okutuukirizibwa olw'enkaayana eziri ku ttaka eryagulwa okuzimbako obutale buno. Lwa nnaku nti tetulina ttaka, naye ffenna tukiraba nga bwe tutudde wano nti mu butuufu sipeesi ntono. Oba tuli ffenna akatale bwe kanaaba congested tuyinza obutakajjamu kye twagala. Oba ontegedde? Jjukira ebintu bye tumu poliisi kugenda ku kindergarten, projects eziri kuli. Abakulu ba disitulikiti nga bakulembeddwamu akulira abakozi Edith Namayega basisinkanye bannannyini ttaka eryogerwako basobole okutuuka ku nzikiriziganya kuba disitulikiti terina lyayo. Kukubaganya ebirowoozo ku projects zaffe ez'obutale. Projects zino ebbiri zonna tukimanyi zikyalina issues, oba tulina okusoomoozebwa ku by'ettaka. Bakkaanyizza okufuna liizi ku ttaka lino okusinziira ku Ronald Kazibwe Bazaala Mugagga akulira eby'obutale Mpigi. Kwe kulaba nti balandiroodi tumaliriza nabo okufuna ettaka era tulabe biki ebibulako n'ebiki ebyetaagisa. Mu nkola eno ettaka disitulikiti terigula kuba terina ssente, naye ekuyingira mu nkolagana n'abo abalirina nefunako liizi. Abakolera mu katale k'e Nakirebe baakukosebwa ng'okuzimba akatale ak'omulembe kutandise, ng'abakulembeze bagamba nti baakuzzibwa mu kifo ekirala. Nga bannakiringente bajaniriza abalinako obuntuntu obw'enjawulo bonna, abasikotazi bonna bajaniriza era tukagana nabo n'okulaba nti bavaawo mu budde obutuufu ate project egende mu maaso, kuba ssente ezo zatuweebwa World Bank ate zirina okuba nga zikolwa emirimu gwe zatuweebwa omuntu w'ekiringente, omuntu w'emuduma, omuntu munnampi Munnayuganda afunemu. Abamu ku basuubuzi baanirizza enkulaakulana eno. Bagezeeko akatale kano kazimbaako omuleme kaleme faananako nga keerukaya. Kubanga buli lw'oteekawo akatale kitegeeza nti enkulaakulana ebeera ezze mu kitundu, nga bw'olaba e Busega. Kitegeeza nti owa bodaboda bw'anaaba ng'avuga bodaboda oba omufuna mpola agenda kuba ng'asobola okufuna ssente mu bwangu. Kijja kutondawo emirimu mu bavubuka, kijja kukendeeza ku buzibu bw'emisango, abavubuka bafuna emirimu. Naye era nga bw'omanyi nti enkulaakulana bwe bejja erina beenyigiriza, erina ne beekola ki, beekulaakulanya, so tulina okugumiikiriza outcomes zonna zonna eziva mu ekyo. Ssentebe wa disitulikiti e Mpigi Martin Ssejjemba agamba batandise okunoonya bakontulakita abagenda okuzimba obutale buno. Tuli mu pulogulaamu egenda okulabika okubeera nga tulanga tufune ba contractors batandike okujja okukola, ate mu sipiidi mwe tugenda okutambulira n'abannakirebe Buyala abantu baffe nabo babeere ready okulabika okubeera nga beeteekateeka, nga tusaba consent era mu nkola gye tutambuliramu tuteeka okukola ne community. Mu nteekateeka y'okugaziya ekibuga Kampala eyatuumibwa Kampala Metropolitan ne disitulikiti ya Mpigi yagattibwa ku Wakiso ssaako ne Mukono. Sadat Mbogo, Agafeeyo ku Spark TV.